nonsense now. What are you quoting? Babila, stop your nonsense. Toso wako zizamo yu yutu ya tisiru sila. What nonsense? Odani kote kungamia vigambo viche vitena che vigena kumungasa. Tuli monsonga za makuru, olimuko leza mzei, atenga na uochimanyi tibia uleza temuri. Bisi mpoleza vyo kate. Odani kote kwa vigambo kwe vitio. Lengu, rashi mjajinga bantu kata mwani. Anya mjajinga. Wali muku mjajinga. Wendo gira kongolo mba mjajinza, tetuwa gira kwa kumazima. Ah, mba machigo yo gira. Bisi vyo mmanyi iko. Eh? Almost at money by Tamu, must be a chin chimu, Wenzi, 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 or was Bufus or Wenzi one. Come to Sina Queen is a man said that I tamu muni mujari. Mukana mujajing of judges. Eh? Almost at the end of your muni mujari. Mumma Mazimir, Mumma was on the press. I am Mazaki, Madame Gamay, Yamaka, Nimi. A Yakutuzako Nakugama Tibabi, she notes the Butian Sanga Kumumu, notes the Butianina, or Yakana always of your tamaya. Tuzizako, chovola tuchimanyi nti ku mulimu yafuna manager mpya amalaka emirembe abantu abaliyo ku mulimu nga bali stressed abasajja mirimu gyabwe kichankana ne bafuna stress wakitegeera business tezichajja bakyusa omuntu n'amusumbuwa wakitegeera ali mentally disturbed nekyo nimi okutegeera temusose kumanya gyali lwaki ali bwatyo lwaki byava ku ki mwe mujaji nga bujaji nzi musajja wakitegeera mwe mutira abantu okulwala pressure. When you go to Okigambia Zaban, almost a day on Mulaba. Takulan to be able to call and have you call Abia, grinding the queer and go on moon to come back a fine one of my apartment to the tree. Landro de Wap, Kongola, Nakuan Janga join us said. Wash together, also put our lost naked abound to Amanyogo, no way, Samanyogo, Ruachi, or what are you okay? Above the moon and at a video can go in every chunker and is already almost at the church item. Mufichikondele tumuyamba, nituka amuna itukolebo tuti, tutase muzei, alimombela weti neweti, biganye, tumuje kumuni mujari, hata kutukirayo, kuma ngachemanyi muzei, kuya kajaina, aina usende kwa save it. Tani okwea wangatu mujaji, aaa, tulikuchichimu, tunaruwaza umusaja ne pressure. Uchitegi? Nakati nyo, ibigamba bibi wabangu obiogulo, nonya ya batu obigamba. Nzatu odangamo kungamba yo nonsense wogu wafulumia. Nivyo yogela tobina kwa kakafu. Batani katyo kugamba nti ku manager simanyanga ku mulimu aliyo manager waliyo mulabye ko manager gwe kongera ko kakafu nze ati kati ndekanjogere ebyange ndekanjogere ebyange gwe tofayo at least gwa woleza manager wali badogenda yo ku mulimu kakati nyago njagala kutegeza nti ku myaka jennina no kusoma kwange kwe nasoma ku nsobola kutegera omusajja yenze no musajja ali mukulemerwa kudde wakola business gwoza mzee byakola sibiraba. Ila nariba denku gama ati business ye mwule meso kude waka. Na ye mtu biyako lambi manyi. Narimbi isemu ko. Na kumanga katika kweche ya kandozo ya kate muu waleleza. Olukubanga uduwa mkubia na msaba yogu senta akweza akweza. Nenze kati mkugama mazima. Nze wano mkunye wize mbozi yange ne kato. Narine ya gala ne kato. Kato tuwe ya gala kato nansubize nsine guru. Nansubiza tugena zala balongo jari kato. Nganange ndina kato. Tugena zala balongo tuwe ya gale. Katunga ne wapa musajja n'asembera abula kumukuba na mwaso omutwe. Nga bulijjo musaba akimpeera wo ng'akimpeera mu budde. Tuwaishe neegayirira, tuwaishe neegomba, nga bulijjo aproviding, nga kiraga omusajja abeera akwagala. Ne wewe afunye mu buzibuzibu butono, asigala waali kubanga aba akwagala. Naye kato lwafuna Jennifer. Kato yakyuka. Eyali omusajja omuntu mulamu, kato yafuuka nsolo. Katunga nokunda byatachayagala kundabirira. Nga nokumbeera oba waliwa nnumbi. Tafaayo tayagala kumanya funa omukyalo omupya. Yuyo omusajja ng'afunye omukazi omupya wabeera. Akyuka na buli buyambi bwonna bwabadde akuwa nakujja kafeshoni yonna neyegera nedda ku mukazi omupya. Katugwebyo byonna bamusimanya ng'abeera mu business. Musimanya abeera ku mu stress za mirimu. Stress z'emirimu zaawukana ku zaalaafu. Mukazi wattu. Toddangamu okungamba ebiboozi bye bitazimba. So can I grow rosa? But now, what Madam, when you call for in that carrier to put it out to the old sister. Bana mwe kyonna kye mwasiima wano kikulu kyetaaga ne mukinnyonnyola ne nkimanyako. Bwe mwalyawo ne mugamba nnaka mujje mwe kkumi wanti omuwewazi. Waliwo emirembe, nyingi, security kiriya wala. So,
mukwano kasubire tetugenda kulinya kudala nalimu kubanga tutandika kugera nyo kubanga tugenda ku flo esembayo lisa tulaga ku flo sigenda genda sigenda kulinya madala lisa sigenda kulinya madala sigenda genda nze sigenda genda kurashi kuti wafuna wansi eh kale sigala wansi Now, what do you want, Mother? I'm letting you sit here. Oh, that's my name. Oh, welcome. Thank you. Thank you. That's good, right? It's a little mess up. Tippy, fridge. It won't. What's it? So what is your color? So what do you mean? So what do you do to make them what? Yeah, nice. So what are you wearing? What are you wearing? Nare Lisa, if you come with a ninanga mutwa, so kumbuli de. What are you wearing? Go and Monday to Monday, Monday to Monday, we will. Monday to Monday, they go. Lisa. Wange. Yeah, Lisa, I talk color. Don't stick something into your stomach. Lisa wali katuma. Na yengu okolo mtana. Lisa anga we kalakasa. Bane inga we panga. Ha? Lisa anga we panga. Ngomuti ya kuteko kukubobulu njia kukuba na kuta. Nikati nandiye kalakasa za diombidi nandi gufunyedi. Hey, hey. Kati saazno sengane kalakasa za kwani. Mwetu wali liza funombi zitu wali kule. Bah. Edi. Nane wali kata nengo ineris. Ngari elinde imiri na wanya tu. No, to my dear Rachel. Now, to know that, no, eh? Chicho Zako. One of great. Now, Fernando. What is the name of the Cola Cane? The Sola Cola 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 Lisa no juka, alito chisusa. Ya, ataku chisusa wa. Necho nacho mwagala kuzine nyumba mwalinga virange nizia nembega tako. Linda ko. Echo wedi nanyagalo chikubuza kufa kugeti. Nao gamba, chichi mwagala nengamba, ononga yogira angama nyiwa. Chichi. Hey. Ndi mupia mwene nyumba. Menye siri mupia kuzine nyumba. Elasi na kufuna vunji. Omugunji kwa chila wogwela vide. Oh, wow. Chirabo. Chirabo ya kweti kadana akuleta. Chirabo ya ndeta leta dawana. Na yako mirundi jona jenzewana. Sejo kila chirabo kundeta kwa mirundi nga guamine menti. Eda jango ndaweko. Neda mkwano. Nyampita nga wati. Eda nzengenda kufawa no. Eda nzono msajia muse. Murando ni muse. O msajia ngena mtuga. Yelele. Eda mfa. Te yampita kwa bintunga vya mineme nga mwamumani. Bane chirabo. Ojuma na wansasa. Woyo gerabo. Chona kure nasoko kujano. Twice nganya namusanga agenda naye teyampa wadde time naye ranga alaga tali bulunji wadde okufanira sidanga mumulaba kachache yasifako yagenda inzo tiyanga baro yali avon naye yakwira bukubisimo yo navude yo yo navude tiyate chichi anavude navude nimkande ego mkwani ogenda kusimu kapagadi mwana oyo olishirabo banaye wanjawulo naye simenche mwana atagala mbi okusaga mwana atagala mbi okusaga oyo nale kabo nabunaba nabe yasoma nabo mu class ye munajja ku Awe, what was it? Omwana wa senior six. Okwata gana na wana wa senior nunga chile uunyesa. Na hiyo renze chama nchimanyi. Nga chirabo ya tutuma. Nga chaya gana tuchireta, tugonda. Nga tamanya jino mubukulu. Wataita hela muyame. Chao nga kutuwa na kuwe vitano. Tainanza imundi kwa yatu wana hata wapa sente. Nga inene razi kuwa mwingi nga takutumi. Yari ya nonyaba kumina antoli na atufuna. Ni yomo ni wapa sente ya sijeka. Na hiyo ya tufako wangu. Pala nga ine geti atula vidiramu. Oh, twali butonolo zanga tulanga buddole. Ati ne yirabira nti mbukuru. Era agenda muwa bulanga. Can you imagine? Yati no za konti ali kubira simna omsanja munso sanja munso. Nae. Emsano. Nange. So anyway. Ebintu bichuka. Ebintu bichuka. Nae kati wanu we wange era obwegala kunda bako wanu wonsanga. Mhm. Wanu we ino kunda bira. If you come in your ina binji. Byoni na binji. Nae kati na babinyonyola kasoka. Okcho kunywana. Okay. Nyabo, nga tombozi za cha kunywaji. Nkuwaji kwa. Nchokunywa shishi. Ah. Chichi. Mkwano.
Siri Musoke, I don't do water. What? Juice, if you don't mind. What if I don't have that juice? What if? How? I said, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Thank you. Ngateba judge sobole waka. Nenke njine wangamba ntino nji yenga sija kumalako. Ela nentula. Nentula. Nensoka nenji yobulamu. Nenkola kano. Nenkola kali. Nenkola kali. Naira still. Sente zikina kampas nezigana. Jinafuni la mzida tisa. Tutula natunji mianga mbuza life yange. Nga mbuzo singa kwa garachi kwanze kusoma. Ngatayiwa yoku mpelida. Nansoma, emyaka esatu ku campus nga buli kimu ya kikola. Tushoni amuwayo. Hostela kisasula. Nyambala. Ndia. Just not like yakola buli kimu. Chenandi etaze. Nobera ku campus nga tulubika. Nga ndi ku campus ngwezo gamba ni mwana wa mlodi. Kaya ndo zo lugezigezi lyo wakulungula ebiseera ebyo golu mani. Hii, nga ndo zirundi nyoko. Bako nyomeza gwe ati omuntu ngebere mukuteka tena akwata ku stand up okay chidala amzi wakufuna I swear nakakana wali kukaka sigira ndalo oli kwa mirembe nga nina chenja gala ati nga njagala nchitukize njagala nsome ela ne nsome miaka 3 ne njikuba wali ne kola graduation wasuba graduation kuba ngeri ali graduation ash ha ndo ngeri pate bwe mwagamba banongo mwana achikoza ati uwo wabango nzogamba mukolo chi Banange yali yamanyi. Yali nene. Kumbe ninayo muntu, ninayo sponsor, backup. So, nenga mama nange nzani. Nga buli kimu kikyuse ng'obulamu. Nga we nali mbusaba we nabufuna. Obulamu bwatambula ddala nga wali obubala. Kati butambula nga we nabubala. Essaawa zino. Butambula nga we nkulaba nyewo. So, bambye yo. Muzira tsari msajja ne tutuke tsera by the way ne mwagala nnyo ne mwagala nnyo nina ko anka yakuwerera yakola ne grand nnyo naye si wa miaka jaffe kale ebi simanya bavubuka vubuka sajja mukulukulu naye ne salawo ne ngambo no msajja sinangire ya musasulamu okujjako okukkiriza mufumbire Mulabirire munanga asanyukeko naye afune kusanywa government kalisa kinalabirira kinakola nakate we kali kurange chovula bandi wali buli kimu kifuna seina buzimbo bwoni buli chuya galo kola kozoti ek committee linne kubyampi akamute kanne kubyampi akamute kakuza ku police ne wesanga ninji we binyebwa kuboza bya meka Tombuza buza sent. Meka. I know no tamu buza omchina lo mka. Nayo ne binyebwa yabise obudde na no mu omka. Leka leka leka. So, you know, yene nyumba jolaba. Kisawa zina achaliwo. Atenga alaga achaya galo okubeerawo. Anange bale kubeerawo amazima no mwagana. So, mwana gwe Chechoka chenalaba na ye omusajja oyo buzibu aina kale. Aina familia yenga yomuntu. Aina abana abakulu. Omukyala jaliye waka. Ela. Oluusi we mitunatuna munti amuko. Nengamba oba nkoze mwensobi. Naye oluusi nenguma. So ndabanga kye kizibu ekiriwo essaawa zino familia. Naye awo nze nga sirina buzibu bwe ndabyewo. Family. Na kola
osulanga kabaka. I don't think family solo kubeerekizibu. Lisa kankubuli. Abasajja ab'ennaku zino nakola ebyo byonna. Anyway, sijja nagamba nti abasajja ab'ennaku zino kubanga wafunye omuntu wedda. Naye nakunyumiza era ku basajja bedda. Ekiraga ekigambo omusajja kiraba edduka mukwano. Naye waakwagalidde n'osoma ng'akulina akwagala. Sinoza nti famire esobola okufuuka ekizibu. Ate nomune kankubuulire. Oba mirembe gye gikyuka. Bikoze ennaku zino okwagala abo bantu abakulu kwe kuliko. Wangi? Okwagala abasajja abakulu kwe kuliko nze kankubuulire. Kubanga obalamule bw'oyagala omuteera agenda kujooga. Kati lwaki togendera ddala n'ono omukulu gw'onoogamba nti anjoogala kuba nsinga obukulu, anjoogala kuba nsinga okutegeera. Okitegeera? So for as long as I'm providing age, does not matter really. That is just a number. Ekyokuba nti mukulu eyo si nsonga, ekyokuba nti alina famire si nsonga, leka famire ye ebeereyo, naawe obeereo kati naawe ate otandike kukola famire yiyo. Kuba abaana kubazaala mbazaale, emanye nti kati famire eyange nze Lisa n'omusajja wange. Musajja ne mukazi w'oli nabo babiireyo. But sikiraba mubuzibu kyonna kyonna kyonna. Musajja akwakulabirira bannange we bali kubeera wa mazima kyennyinza okugamba. Kubanga abawala bangi Lisa. Abeereyo nga bw'oŋŋambye nti embeera yali ekutteko. Embeera emukwatako n'afuna omusajja ng'ayagala kusoma ye, n'afuna omusajja n'amuweerera. Omusajja olumala okumuweera bw'ati kampasi neggwa. Kumuwala ng'ateekako misinde. Ngafuna abalala. Abawala abo bansasa kubanga beerabira nti ate life after campus is very dangerous n'okusinga during the campus. Kati omwana n'atuuka ebweru n'abonaabona n'asiiwuuka n'afuuka ekitagasa banne be yali nabo ku kampasi nga waakitalo ne bamusala nambuza banneegundi ki ekyakutuukako nga naye embeera gyali mutayinza ginnyonnyola. Kumba akuuliita na bikolimo bya musajja gwe yaliira ssente ze n'atamufumbira. Owange nabyewala nze. So, chovula wakati ndi wenti, ndi bulungi nnyo. So, mwana gwe byebyo, nze just know sina tabu, nine mirembe. Only mu good life. Ndi mu good life. Queen of good life. Oh. Ah, you can say that again. I'm so kunyogera. Lisa, vayo jangu wano ku balkoni. Nkulabi. Tunula tunula kaa ulabo wachili safe. Siri mumboto kaa. Zizempula mpula kuligere. Sinawa, sinawa nyingira. Sinawa nyingira. Uchili safe onzige. Jangu. Ok. Nagonogone ku nkombe. Gwe buli omukati gw'olaba ogenda mudduka buddusi.
tokirizibwa kwewaayo mu mikono gya mulabe. N'emmotoka ogirese gyogireso gira ku bigero osooba. Si lwa kwagala kwange. Okitegedde lwa mbeera eriwo. N'olwekyo omuntu yenna olina okulwanyisa embeera tokkiriza nga mbeera kuwangula. Ekuwangula kifuba ky'ova olaba n'Abaganda bagamba nti atakusaasira tomusaasira ennyanja ekuttoomira. Ebe kutwala naye ng'ogamba nti waakirikanga nnyo osanga n'agakaliza. Nange kanywanira embeera. Hey, naye kirungi nsize ne decision. Ate nga ffe embi etugasa. Decision. Sende zino ziraba. Sibalaako kukuwaako. Wabula nzijeyo zikuwa zonna. Nze nga sinakusaba ku ssente. Sizizo zikola mu byoyagala. Wabula zaffe zikola mu kituyamba. Ekiriwa. Za rent. Ennyumba tuyina emyezi maaso emirala. Nkimanyi nti tubadde twakasasula ssente gye ziri za myezi mingi naye nze nazisasula nze newaddeyo zifiirwa. Nonye ennyumba endala wanduveewo. Tugende mu nyumba etunaafunira emirembe. Salungo? Yes! Sijja kubeera mu eno mbeera yakwo ku ntaye kwekweka mu kaseera nonye ennyumba wanduveewo. Anyway, siraba kinnuma kubanga ssente sinze yazisasula. Era we ziba zifudde zize ziba zifudde. Yes. Ne zino z'ogenda otoola endala, ez'okutambula n'ez'okunoonya ennyumba endala, zizo sizange. Kati siraba ki kinnuma. Tukole ekituwa emirembe. Tukole ekyo. Kubanga njagala emirembe, ate naawe nkwagaliza emirembe, njagala obeere bulungi. Kirungi. Ngenda kukola ky'oyagala, tugenda kusenguka. Mbadde sisuubira kudda wano. Wabula nja kudda. Murundi gumu kukubuuza nti ennyumba wagifunyeewa. Okay. Mbadde neerabidde nti nkuswaza. Tugende ewalabe kira kyakukola ate nza nkuswaza. Tonswaza. Naye ndi mbweraliikirivu.